Never like, oh, I never know for my watch. The motorway was coming, Shona. Eh, Educa speed, the MNH tuned. Never nigh. Never nigh. Wait, Saja Yakua move. I now want to return. We have been enormous of you. Eh, Saja, Saja, that I now want to. Yaguamunga chikungu. Yaguamungani. Yaguamunga chikungu. Wamula zelo. Siri munavya ufuzi nechi no chinkuteko nyo. Anai. Chinkuteko nyo. Suwa diki no chinkuteko wa. Chinkuteko la kwe. Enu lale sigira vangako. Erika vandu wa satu. Ziza chirunje moroka muziraba zezo anai nsi mwana wetu weri wese burunje lyabaki abantu shegera buli kilomita that is 1.5 kilometers per hour yeah nayenga nayagala kuita muleni muledi yezini omukuru mwali omukuru asobola nokwa nakataka katataganyizibwa Yabadde akwakataka ge motoka ya drive. Eh. Nekiritse dalazide omulemi yemu. Najja akazinda nayo najjukiza ababaddewo entalo zazaalwana nabo. Eh. Naye nga tewali azijjukira kubanga. Eh. Mu ntalo zonna zebalwanye. Eh. Simanyi ku ye na nebyalwanira ng'entalo ani ali obulungi ssaawa eno. Eh. Kireka ensonga lwaki nolwairo bibadde bitya. Sebo gwe kasita walabyenga. Enguudo zikyatambula bulungi. Eh. No man yandi omukuru abanomjemo besi kati aba wagambiye konti no omukuru agobeda mateka goku mvudu abale ni eri opposite eh. Bote basizaya dendabirwa mu tamina yo wambu ekimala eh. Nga bayita ku speed zawe ayundura ze yateka ku mvudu ademuradirat eh speed nsanvu nga bali abaside ndalabo bayita obuisi kati banabali abayita abanolita muleni Ya ino itamu. Eh. Ero banga asanze chinyo kubeo ka indicator katono. Obanga isa, katono eh. Isa. Obanga sale chinyo, no salo omukuru. Eh. Newe yongera yo watu. Eh. Eh, we embele weto yabadde. Akali, bamukubidde akayimba. Puga teyaba, bamulanga choyo, puga teyaba, bamulanga chi. Ah! Nentola nensirika ningamba, okay. Omuntu gwe bakubira akayimba mbu teyaba. Fena fena abali mugwanga linonga tebanna kubira akayimba, tebanna tokubira akayimba kitegeeza kwabba. Oli nangamba, ah, temuli bakulembeze. Konze, parliament ya Uganda erimu ababaka bameka. Sibi naba genda mu bitano. Government yonera yikeweza abantu olukumi ngani omulale yabba oyo gwe bakubira akayimba mbu yabba oba ngani omulala atabba gwe bakubira akayimba mbu teyabba nezikira omusajja omugezi wabita Tamale Mirundi Tamale Mirundi yagamba omugezi soli yekyanga omugezi kuba Tamale Mirundi aliwo ebintu bibiri waliwo yekyanga aliwo n'omugezi yagamba olabanga ennyumba ng'eriko not for sale Chama buchami olamuze, chitegeza achi. Batunda na ye bachakayana. Kubagwe tunula woli, wola bida esaa wenu. Enyumba ye liko for sale, oba not for sale. Ndimuna ye wanowe mpangisa, oba we nazimba. Tewali wo not for sale, chitegeza te batunda wo. Nebuli woli na bechizimbe gachiriko not for sale. Omugezi, omukuku na Tamale Mirundi ya gamba. Chama buchami olamuze, batu unanei wali wakolachi. Atana kiliza. Abati akaya na wali watana nakiliza. Na heche chifuchiba cha kutundiwa. So, ulawa mkule mbeze nga wamu imbira waka imba. Tigundi te yabba. Bamulanga chio no gundi te yabba. Soko tulobu uzevulunji. Ovulire mbozi jekwela. Te yabba, yawewa, yaria, yewa, ozitegera. Muberamu waberawo ekinyusi ekiyimbisiza akayimba. So gwoba yimba gundi teyabba. Sinnawulira akayimbira nambooze mbu teyabba.
oba ayimbira Semujju, oba ayimbira Segona, oba ayimbira Museveni, oba ayimbira ani speaker, oba ayimbira ani akayimba mbute yabba. Tugambe nti bo babba akayimba guba muliro awali omukka akayimba guba mukka akayimba guba mukka ewali omukka tebabula butuzi nobuuza lwaki bayimbi akayimba ako. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 9-3-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikulini yo. It is the final channel be in the nonga bulijjo tubeerawo ku bantu ba updates ezenja olwo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda. Obukoso olunaku olwaleero amaaso gonna gabadde Masaka oluvannyuma lw'okubeera nti 21 lwe lunaku olwali lwateekateekebwa oba olwalondebwa abakulu okwebaza omutonzi kw'ebyo ebirungi by'abakoledde ebiyitirivu omukulu Mathias Mpuuga wamu n'Abedi Bwanika nga bwe bazze bakuba ekintu kino okubeera nga olunaku olwaleero olunaku lwe lubadde mulindwa ensi yonna ebadde etunudde Masaka. Nyongera okubajjukiza nti batuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited bannaffe abo nga be bakakulu ba Real Estate Business mu ggwanga Uganda basangibwa Nansana just opposite Hotel Ivory ojja kuba osobola obbalaba ate Haji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa gwaine ebizibu ebyenjawulo ng'oyagala okusomera ku dduwa okubira Haji Yasin Kizza ku nnamba eyo yennyini gy'olaba ey'okusimu awo wansi ate era ne tutambula ne bannaffe aba African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, drug addiction, mental resilience n'ebirala ng'eyo conference egenda kubeera Canada so gwena ayagala ogende Canada osobola okutambula ne Mulongo William gwe guno gwokka omwezi tegukuyitako okubeera ng'osobola okuba ng'osubmit nze empapula zo olabe nti nno ddala mbutuufu obeera omu ku abo abagenda okugenda mu conference eno Musse Butemba. Trace ali side eringa bulijjo show bweziti bwe tutera okuzikola bwe tuba tubalina analysis oba endaba y'ebintu okusinziira nga tugiraba olunaku olwajjo yabadde shawa bagiyita guno obbazi gubadde mukolo ki Trace? Thanksgiving. Omukolo gwa Thanksgiving si Thanksgiving. Thanksgiving yomukulu Mathias Mpuuga olunaku olwajjo yayisizaamukko ku ggaali mu kibuga Masaka naye olunaku olwajjo lwabadde luzibu nnyo era lwandaze nti omusajja ono alabika ddala mumalirivu kubanga okusinziira ku butambi bwe twafunye okuva e Masaka ng'ababooda bagamba mukulu ow'ebitaano ku bitaano sooka otutemereko tulyoke tukuwa eggaali ekitali ekyo ne tuva ku mirimu gyaffe abo ne bagaana anaatuuka ng'awuubira ku bantu waliwo akantu edda kumukola ku TikTok nga waliwo omusirikale omu agenda awuubira abantu nga naye tewaliiwo noono ng'abantu bwe bali naye nga bagamba yiyi omusajja lwaki atuwuubira nga tebabitegeera kwegamba all signs were showing it was heading for disaster era omuntu omujagujagu weesanga yandigambye nedda omukolo gwongozeddwayo naye omusajja yabadde mugumu omukolo ne gubeera nga gugenda mu maaso mu butuufu pulesa obutambi gye wabulabyeko obutambi gwabadde bukuwa bubaka ki wabaddewo enjawulo wakati yo meseji yajja ey'obutambi ne leero omukolo nga bwe gubaddewo
Kusokera dala nyongero kubuuza ko kuba tuuliriza nze bampuliriza buuliriza abampuliriza nga teye bakulaba nyongero babuuzaako abakuwuliriza ate nga be balaba mu nzi babuuzeeko abantu bakumatira amina mbabuuza kiwedi engeri gye tuli banyiikaavu gye tuwangalira nnyo mu kubuuza tuvuddeyo omukulu Mathias Mpuuga Nsamba yayisizzaamu eggaali obutambi bwatambudde entambula y'obutambi eno edipendinga waliwo abamu abayinza obutambuza ng'oba oli awo omukolo gwadde gwakagibwako bujjakawo ngaakabika omulalu just bakakakola ki bakakajjako bakakajjako naye kinasosa okulaba ne ngamba owaayo abantu bakeera mu bivulwa ne bagamba kyasaze kyasaze kumbi ekifaananyi kikuba essaawa mukaaga ez'emisana naye twayongedde okulaba obutambi nga ye mwennyini yeeyogerera nga yaadaputinga takitiki ye NRM ey'okwogera ennaku zino akozesa eddakiika nnyingi okuba nga talina kyannyonnyola n'abeera awo nga ali mu terminologies talina mu parables nti oba alina kyarelatinga mbadde embeera gye nkubuuza yey'obutambi obwabadde ku kkubo buno obuli mu playing ano mu background oba okuyisaamu eggaali kyoyinza okuyita omanyi Rema yaleeta akantu ka shawa mu kusaba shawa nga bwe yabadde gwe wagirabye otya mu butuufu era kyeyalaze kyekibaddewo ne leero obutambi bwajjo kye bwakulaze bwalaze nti abantu bamugyamu obwesige oba oli awo era kyolabye ne leero ku mukolo kuba yabaddeko wakati mu luguudo naye nga ne leeni yenyini gyalimu abaagala ogiyitamu tebakaluubirizibwa giyitamu agoberedde amateeka ga poliisi naye wanaye owaana banuupo bamwabaki ng'emmotoka yobwa kamishona edduka sipiidi emu n'ekitundu buli kilomita that is 1.5 kilometers per hour naye nga nayagala okuyita muleeni muleeni yenyini omukulu mwali omukulu asobola n'okugwa n'akataka tataataganyizibwa yabadde agwakataka ng'emmotoka ya drive nekirito edala ziyitewo muleeni yemu najja yakazindalo n'ajjukiza ababaddewo entalo zazaalwana nabo naye nga tewali azijjukira kubanga mu ntalo zonna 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 zebalwanye simanyi ku ye n'ebyalwanira ng'entalo ani ali obulungi ssaawa eno kireka ensonga lwaki nolwairo bibadde bi sebo gwe kasita walabye nga enguudo zikyatambula bulungi n'omanya nti omukulu aba n'omugyemu obwesigewagambyeko nti no omukulu agoberedde amateeka g'okunguudo abaleeni eri opposite bo tebasizza yadde endabirwamu obutambi n'abebyobuwanvu bwekimala nga bayitawo ku sipiidi zaabwe ayundula ze yateeka ku nguudo badde mulwadde sipiidi nsanvu nga bali abasaidi endalabo bayitawo buyisi kati bana bali abanoyita muleeni gyalina oyitamu era obanga asanze ekinnya okubayo kaindiketa obanga ayisa katono oyisa obanga asala ekinnya n'osala omukulu neweyongerayo wotyo embeera wetwe weyabadde embeera wetwe weyabadde ngezaamu amaanyi eggulire ndisase bulungi eggulire woto okusinza ku kifaananyi kyotuwadde ku butambi obwo embeera wotwe wagirabye birungi ki byewalabye mu mbeera eyo kuba buli kintu kiriko ekirungi ekintu ekisinga obukulu bano abantu baleka batuka ku levo nga miliyoni ebitaano ezoogerwako oba akawumbi akamu n'ebirala bo balaba kiri nnomo ku bo balaba change money pocket change naye ayina wansi abantu byebayinza olowooleza sente ezo bye ziyinza okukola bingi oba oli awo nga ba abantu bayogerako nti alwanye entalo nabo bo naye batuuza ebika byabyo byonna byona ekika nekyetula nga tekisasonda miliyoni bitaano era ekika ekyaffe ekika ekyewaffe n'omala okituuzaawo nkukakasa akawumbi tekawera akawumbi tekawera akawumbi tekawera ewamu akawumbi kawera sewo gwendo weesiimye ebitaano bisobola owera ebitaano bisobola owera bajjajja baleka ettaka emukono waliwo n'abatuula nga baagala miliyoni bbiri ne zigaana banano tebafiira mitala w'amayanja ekika nekitula nekisonda ne zigaana nga baagala miliyoni nga munaana zokka so kati omuntu wakeera ku makya ye n'akwata miliyoni bitaano n'akuleta nazo ng'esente ezo zivudde mu ggwanika lya ggwanga sente ezisoloozeddwa ku muntu oba oli awo ne mu bubwaze emisolo gye babinika mipya mafuta agongezebwa mafuta yegongezebwa kizaala ebizibu ebirala bingi kati gwe ng'omuntu sekinnoomu olwedde nga osiimibwa tokwatibwa jjaamu
Oh, ino musala gujira otoli banja. Benefits baina nyingi. No kulita nazo. I think ye picture saa weno awantu jebalabye Masaka. Ndekezo butambi bwa jo. Ekifana nyiche twalabye nga abantu. They are not bothered. They are unbothered about whatever is going on. They are not interested. Mu butambi obwo nze kye nabadde nsomamu. Kyabadde kyongera obulumi bw'abantu. Bwe balina ery'omukulu. N'okumulaga nti maybe bakoleyo constituency endala bagiyite Masaka. Kye bagenda bayimbirira kye bayita Masaka nti bye bakitegeera. Tebakitegeeranga nako. Okay. Kati nsobi ky'omukulu ze yakoze. Nina nsobi gye nalabye omukulu gye yakoze. Omukulu engeri gyali muganda munnange. Nja kumuwa ku magezi. Fenga Abaganda. Fenga Abaganda. Kati twegawanga Abaganda. Womanyi bino abiraba. Ensonga semasonga. Ku nsonga semasonga. Ate nga tubaddeko nnyo. Kati Fenga Abaganda. Omukulu Mathias Simpuuga. Tosobola kubeera nga ddala ogamba oli wa struggle. Ozze kulwanirira munaku muntu ali mu bulumi. Omuntu oyo ng'obulumi ekibumuleetedde mu ndaba ye alaba gavumenti yetamukoledde kyebadde nsana kkola na kumutulugunya. Gwe n'ojja. Okuyisa amwe gaali mu motoka ya gavumenti eriko yugi n'abasirikale ba gavumenti olowooze nti abantu banajja ku gaali yo ako kajje wasoose n'okeekuba gwe wekka wakeekubye wekka nga banagamba nti nno bayinza batya bagamba nti omugagga ekimuswaza kusesema ntula okulaga nti ddala mu butuufu tolwanirira bano bantu era bo mu kifaananyi mwe bakulabira nti toli nabo emmotoka za gavumenti osobola okulaba patrol ya poliisi ne ambulance eriko yugi, ne motoka y'omukulu eya yugi, n'ogamba nti oyaze kulwanirira ng'ate embeera gy'olimu ogya attributinga ku gavumenti nti yegikuleetedde. So I think that was a very major blunder gye wakoze. Eyo nagirabye ne ngamba ha musajja amalala gaamusigalamu. Ekyokubiri, simanyi omukulu ayambala galubindi oba gundi oba birawuli just malala. Temutegeera mulaina enkwagulo. Nedda awo tetugenda awo. Waneeno galubindi zayambala. Mulwadde w'amaaso. Wabula simanyi bikwata ku bulamu bwe. Kubanga naye watafaayo ku bwange. Nange simanyi bikwata ku bubwe. Kubanga ekituufu kiri nti shared disease ino omukulu yabadde waliwo omukulu yali akuba kampeyini mu owina eyo. Naye enkwagulo tozirabye. Waliwo omukulu yali akuba kampeyini mu owina. Nedda. Waliwo omukulu yali akuba kampeyini mu owina eyo. Omukulu nga ayambala giravu abuze ku balozi ba wagenda omulonda yali omukulu sematimba ze ku bwa mmeeya bamugamba ndi nagenda ko mowino kubuuza ku bantu baayo na engeri omusajja gye yekubanga obutambaalo omujjukira omusajja nga akola ati nga yepepete naku zino nga liri paso oba akamubuuzako paso gyebaleko nga akuwa tissue tiweyiseeyiseeko kale n'omukulu sematimba we yagenda okuba kampeyini mowino yayambala giravu zino surgical giravu z'abasawo nagenda ng'abuuza ku buli muntu naye nga gwavaako agamba omukulu anyenyinyala ate asaba akalulu teyakwatamu kati n'omukulu namulayo mushedizi ne ngamba mukulu abantu tagala nabatunuulira betegereza kale awo nawo wakozeewo ensobi abantu baagalabye ng'amalala amangi kati awo ng'omuganda mbadde justin nkubuulirako lwaki eggaali gye wayisizzaamu Oboolyawo omuntu awangaliza nnyo mu mbeera y'ebiyita ekiro atuuka n'atandika okutya omusana. Olugero tongeresa ngero ŋŋanda mukulu ojja kuntomeza. Oli Muganda ebiyita ekiro obimanyi. Obimanya ddi? Ate kati paliyamenti ebeera ku live buli lunaku ku makya sente zaayitirawa. Kati awo wabaddewo ensobi. Moving on to today. Olunaku 21 lwali lwalindirirwa. Buli omu abeeko ne kyagenda okukola era nga waliwo bannaffe tukola omulimu gwe gumu baagamba nga 21 ekigenda okuba Masaka nupu tegenda siga za muntu yenna kavule so olunaku olwaleero tubadde ffenna tutunudde tulabe baani abavudde kavule okugenda e Masaka abagenze e Masaka olwodde baali baava kavule tulabyewo Joyce Baagala ebiseera ebyo nupu weyatambuliranga yalinga afiirwa tumulabyeyo kitalo nnyo tulabyeko omukulu ani kagabo naye mulabyeko ngo naye yali yagenda
sirabye yo muntu mulala ade ne kasolo kasolo ye wa NRM adeni ne ba commissiona balibe yali nabo abasimibwa beyasimibwa nabo beyara nabo amasafu ga banansi bazze nabo ne babera ko ne kyebogera ne bamubereramu bwotunula kuba mbadde kati ngezaako kukola analysis baani abamenyese ku nuupu abediwanika abadde bize nnyo abediwanika alemeseddwa leero okwogera balaika mugambye musajja ebikopo by'otusuddemu ebbanga lyonna olwaleero tuyambe tokola ki toyogera akazindalo kamumiddwa leero tayogedde waliwo omusajja ono abadde musiye kagwanjala kagwanjala yabadde agezaako okuyisaamu obuwanvu kagwanjala takola ku NBS olwedde ekyo kimanyiddwa nti eyo gyo teyagalangako eri kavule so engeri gy'abadde ayogeramu alaze omutima gw'omutuufu wesanga bulijjo abuza abuzibwa leero alaze omutima gw'omutuufu kagwanjala n'alaga wa gy'avudde n'omukulu Mpuuga John Ken Lukyamuzi mulabyeko omukulu John Ken Lukyamuzi CP teyawukanyo ku DP bulooko ebeera awo nga yeebuzaabuza ebadde awo wabaddeko omukulu basaalirwa owa jeema oyo yeyawula ku nuupu basaalirwa ye yayawula ani awo omulala wabaddewoona mwennyini seggona omukulu seggona oyo ye annyonnyodde nnyo n'agamba nti waliwo ebizibu byetufunanga abantu nti oba yalina omulwadde ng'essaawa yonna amawulire gasobola obutaba bulungi n'asula n'omukulu mu mmotoka obimanyi ebyo ebyokubeerako mu ddwaliro oba omukyala agenda zaala oba embeera eyo so oli bwe yasula naye mu ddwaliro nga nfeenfeewe n'agamba nti ne bwalikola musango ki ne waali baatya kasa yamusuzaako mu ddwaliro ye kyekibagatta ensonga yo oba ogiwulira basebe essaawa ezo ez'eddwaliro mu butuufu omanyira ani kyaliwo owa ddala so waaba asobola osula naawe mu mmotoka osobola okiwutegeera nange Mpuuga mwagala nnyo yali ayogeddeko ku nsonga zange ze njagala owulira kati awo wabaddewo omukulu ani awo omulala kulu kyawo omulala kujjako abakungu okuva emmengo abakungu okuva emmengo nabo bazze mbadde sinayagala kutuuka kati omukolo guno nga wengulabye wonna wonna njagadde nnyo omukulu ow'ekika kye Nsamba omukulu Nsamba jajja Nsamba ayogedde bulungi ku nsonga w'agambye nti bano ng'Abaganda bwe ba tebasobola kuwuliriza Buganda then babeera ng'abagamba nti banene okusinga Buganda era ng'Abakatuliki bwe ba tebasobola kuwuliriza church kusolvinga nsonga ezo then tebasobola kubanga balabika banene okusinga Obukatuliki ekyanga Abaganda kasooka enziremu ku ekyo waaliwo okuteekinga position I think jajja Nsamba ekyo teyakimanya waaliwo okuteekinga position wakati wa Mpuuga ne Bobi Wine Mengo yasiiminganga yalabikanga eyayagala nnyo okuwuliriza ensonga za Mpuuga nga Bobi Wine si mwana abakozi be Mengo si Mengo kanjitwale kale abakozi be Mengo abamu kubanga tujjukire Masaka omukulu Pokino yajja n'agamba tulina abakulembeze baffe abateeketeeke batali kyemeza abatakola ki nga balinga agamba nti kasita obeeranga gwe tewayita Mengo nga tebakuteekateeka oba toli waabwe kube Muganda awo Pokino yakola ensobi n'alaga nti ye alina Mpuuga gwagwa naye ne tudda ku CBS BBS ensonga ezaatuusa okugamba Medi nti bannaye sinze Mayiga like nga tulabanga CBS ekyaza Mpuuga yekka n'abagoberezi be oba n'abawagizi be sayidi eno n'egimu omuzindaalo awo wonna esobola okuba teyavaayo directly kwogera nti ffe tulina Mpuuga naye ffe ng'abasajja abasomye era abategeera tutegeererawo wajeeri kitegeera tutegeererawo wajeeri yalaga nti nno eri ku sayidi ya Mpuuga even before this day waliwo eggulire BBS lye yakuba nga mutuufu eggulire zannyi it was a drama series
Ruachi. Bagamba ababobi wine balumbye abampuuga ne babakuba nga bali mu kubunyisa enjiri y'omukolo gwabwe. Looza eggulire lyali lya lwakusatu oba lwakuna ng'ebula olunaku lumu. Okitegeera lyali lya lwakusatu. Ne balaga waliwo mupindoza ye Ssekabira ne balaga nga ekipande kye kisibiddwa ku muti n'akawuzi ng'abantu b'omukyalo bwe batimba ebifaananyi. Akakawuzi akabeera mu kalenda. Ne bakasiba ku muti ne bateekawo olukiiko lwa mpuuga nga mukaaku yalukubiriza eyayimuka okugenda okulwana n'omuvubuka omu eyali mu ssaati eyaseeno yajja okkuba omuntu kubaagira mpuuga ng'amukuba bikonde bya wrestling tebikwata nga MC bw'agamba temulwana temulwana bannaye temulwana like sirabangako MC ate ava ku mukolo gwa kwogerera n'ayogerera ekikonde ekiri mu kkubo bannaye temulwana temulwana temukolayo muntu bannaye mutuyambe temulwana amangu awo ne tulaba omukulu mukaaku temulwana mujja kuyomba ne tulaba omukulu mukaaku ng'ate ye bamuddusambu nno afunye obulabe buyitirivu addusiddwa mu ddwaliro there was no close shot kulaga biwundu mukaaku byafunye oba bukosefu bwafunye tebatulagaako follow-up story nti oba bagenze mu ddwaliro weriti wabula the next day ate waliwo akatami nga mukaaku ayimiridde emabega omuntu eyakoseddwa ng'akubiddwa tasobola kubanga the next day ate ali mulaala endala abantu baba n'ebiwundu nebibeera mu ssimu atlisko abantu baba n'ebiwundu byabwe ku ssimu ng'agamba olaba wano amasasi bankuba asatu naye gonna gayita mu kituli kimu ebiwundu bingi nga biri mu ssimu nga tebiri mu ssaati ngezaako kulaga nti kisoboka ebiwundu amasasi gakwata asatu naye gonna gayita mu kituli so tetwalaba tugenda okulaba ng'abampuuga ebabalwana tebayuza kalenda eri ku muti of course kalenda yali eragirawo nti yaleeteddwawo obuleetezi kubanga yali nkalu bulungi nga balinga bagamba nti Masaka ddungu tetonyayo nkuba weba ebadde esobola okubeerawo ebbanga lyonna tulaba poliisi ejja tekubye wadde kutiya gaasi wadde sasi mu bbanga abantu webagobanga nkokko weweta ennyumba weweta eno weweta eno abavubuka be bagamba nti babobi wayini ne bajja nga bayita mu kkubo wakati ng'emusiku mukola agamba kale mukomeewo kale abantu basatu nga balwanye embu n'abantu nga baali around 40 to 50 ne tulabanga bw'oba ojjukira ebintu ebyali e Kasese bye bagamba nti babamba bazibe ku by'emiggo n'abaagundi biki biki nga firimu olaba nzannye nnyo so eryo ggulire BBS yalikola musobola okugenda ku mukutu ne mulinoonyaako neeraga nti etandisa ozannya amawulire ng'erina sayidi gyekola ki gyewolereza so ku kya Buganda Buganda yateekinga sayidi so teyafuuka middle person kunnyonnyola abaana bano ng'Abaganda kyaki abakatuliki bafaaza baavaayo ab'enjawulo ne bayisawo amaloboozi gaabwe ng'abamu tebakkiriziganya na kusaba kuno ne bawandiika n'ebbaluwa nga bagamba okusaba kuno tekwandeetabiddwako Archbishop oba n'abalala okugyako nga kwakwenenya ndowooza esitoora nayo twagikoze mwagirabye so kyaki eringa eyateekinga middle ground olunaku olwaleero omukolo gutuuka tulinze okulaba abagenyi abayite oweekitiibwa Katikkiro yali ayitiddwa naye kyemmanyi waliwo eyamubalidde oba neyeekuba mu mutima n'agamba naye kati nze nga Katikkiro Kabaka ew'obweru weŋŋenda ye Kabaka waabweru oba ye Kabaka aliwo oba waabweru Abaganda ennyo be babimanye ennyo anyway simanyi Kabaka ow'ebweru si ye Kabaka aliwo yeye Katikkiro Kabaka ow'ebweru ndowooza n'agamba okugenda ku mukolo guno ng'omugenyi omukulu nga Katikkiro wa Buganda nja kuba maze okulaga sayidi kwengu officially so n'asindika omumyuka we eyo kadi n'abanga agizannye bulungi n'omumyuka abadde munyiivu omuntu mamusongezatayagala naye anyway simanyi alabika abadde aze kuleeta bukama wa bubaka bwa mukama we tulaba Archbishop eyayitibwa ng'agenda okusaba naye n'asindikayo omulala ne tugamba okke abakulu balabika bagambye kati ffe ng'abali ba top most mu institution ze tulimu bwe tumala okugenda eno tujja kuba tetukyalina fallback position katusindikeyo abamyuka waakiri tusigale kugwa middle person wano ayinza okutabaganya abaana bannambi bano
omukolo nga we gutambudde gwegwo lwaki ngambye gwegwo gubadde gusuubiddwa nti a statement okusinzira okwewaga konna gundi kwazenga akola n'empuuga bye yayogedde olunaku lwajjo nti nabawo omuntu mu mulonde nga temumanyi na gy'azaalibwa temumanyi ne mbagamba mu mulonde kati nze omwana owammwe ne tugamba kati bw'anajja ewaffe mukono anaatugamba ki era madamu ti kyeyabaddeko ku shemu n'abuuza nti kati bw'onoomala okusaba e Masaka nga leero ekuwedde then what next twalabako wano bafide yatambula bafide Kampala bafide Agundi bafide Lira so tuyinza okulaba okutambula kw'okusaba okw'enjawulo simanyi oba kati politics agenda kubeera nga kwebaza abe Katonda byakoze e Masaka ekinnumyemu mu kwebaza kwa leero mbadde nsuubirayo nti nno bagenda kwogera ebikulu omukulu byakoledde Masaka obiwuliddeko mukulu nyinza okuba siwulidde bulungi siwulidde yadde n'ekimu ebyamaanyi byakoledde ebyo bye twebaza Katonda nze sibirabye siste babyogedde bannaaye bananyamba gwoba oli we Masaka osobola okuŋŋamba nti nno munnaaye omusajja oyo yakola kino e Masaka singa bibaddewo ne beyabikolera baali badde beekiikirira so gwe naawe tobirabye sibirabye okay kuba kira enamba ebaddewo ng'omukulembeze obululu bwe yafuna n'ekitundu kyatwala of course oba wakolera abantu ebirungi baba balina okujja olw'ebirungi bwe babakolera ne bakola batya ne babaawo asi bino bye tulabyeko eby'abantu okuwerawerako ku lunch time anyway ebyo sibirabye mbadde mbisuubira okubeera highlighted nti omukulu ono twebaza Katonda yakola kino mu kibuga Masaka n'akola kino mu kibuga Masaka n'akola kino mu kibuga Masaka sibirabye siri we Masaka bannamasaka muli wano ku dafaido kyano musobola obiwandiika bannamasaka baakulaakulana nga babadde ku zilive babadde ku zilive nakwe babadde balabira live ze ziriko waliwo n'abaziikira ku zilive n'atagenda kuziika n'aziikira ku live okay so awo ne tubeera awo ne tulinda omukulu speech ye nga tulinda kikyagenda okwogera nga awo n'ogamba kati omaze okusaba ozzaako ki kuba ekibuuzo ekyo ku yintaneeti kuno abantu bakubuuza kati ozzaako ki era n'agamba abantu bamubuuza ebibuuzo mpuuga azzaako ki ayagala kubeera pulezidenti wa Nuupu ayagala kuba pulezidenti wa Uganda ayagala kukola kibiina kikye n'agamba kati kambaddemu tusirika bulungi tuwulire omukulu bw'atuddamu n'agamba byonna abisobola abatuzeemu abatatuzeemu sebo oli munnamateeka ayinza okuba atuzeemu mu ngeri gye tutategedde abatuzeemu abatatuzeemu lwaki obadde oyagala akole ki kubanga enjogera ye najayogera alagira ddala omulabe we asinga ssaawa eno ye muganda we webeevudamya babadde nga batambula olugendo lw'enkyukakyuka buli kimu kyagezako okutaaminga ttu ne waaleetayo ekirowoozo ekiraga nti ye abadde akirina nga kirungi alina okonkludinga nga alaga ate kyennyamiza nti ate munne omukulu kyagulanyi ekirowoozo ekyo takikola ki takikkiririzaamu okugeza alina omulama gw'atembeeta ogw'okubanga akola nnyo era asuula teyeebase okuba nti 2026 agenda okutuuka nga ye ne paaliyamenti gy'alimu n'amaanyi amalala gayinza okukuŋŋaanya bainfluensinze enkyukakyuka mateeka g'ebyokukola ki okulonda g'ebyokulonda okitegeera era kimwesiimisa okukonkludinga ng'alaga nti kimwennyamiza okulaba nga mu kampu ye Kavule ekirowoozo ekyo tekikola ki tekiriimu era yensonga semasonga awalimba waliwo akatambi ak'omukulu former chief justice yali agamba I hate Mpuuga yani oyo omukulu kulu oyo bamuyitaani mwerabiddemu
aina ensonga je ya muwa kanyihamba aina ensonga je ya muwa ngeyogera kukuchusa kumateka gokulonda nga cha lead of opposition nyake ebiri ne chitundu te yachogera ko tasobola kubanga ensonga kati jagamba abantu nti ye mwenyamiza so echo chyo achireke cho chachireke mumbere eyo so ensonga eyo yajireke nsubira yakubuza abuza batansi ah wobula kyenda byemu mukuru nga ayogera ensonga eyo jogamenti ya hobuza abuza banansi omanyi politics bulamu bwa bulijjo bulamu bwa abantu naye kimufuula game the contradictions abakulembeze w'abantu ba politician ze bajjamu ideologies ze bajja nazo okusanga abantu abali unoccupied mentally so that you are feeding nacho kisoko bayokipayinga okugeza nze ngo omuntu omulonzi obandiwe masoko obandiwe uwa wenkitegeera nti tulonda ne tuva ku polling station n'owulira nti wano tusinze ngeza nti ndi opposition njagala nkyukakyuka n'oddayo ku radio n'owulira polling station ne bazi kusomera n'oba n'essuubi n'owulira eziva mu disitulikiti yeewa nti muleebya ne muleebya paka obuddeyo buziba paka internet weevaako mu Uganda paka NBS lwerangirira nandibadde mbayenga idi eyo nti banaye okulonda kuno kwetaaga okukyusibwamu waliwo ensi saawa eno waliwo ensi nga zo tezikyalondesa bupapula ngaffe ng'okulonda kwabwe kuli digito nga digito signatures ezo ziri monitored ku app nga kyolonze n'okubaliwa na buli kimu mubeera mu bitrakinga okubala obululu kutandikira w'olonde the moment you vote okubala obululu bwekukolaki okutandikira TV zonna ne zibala obululu internet ne zi app zonna ne zibala obululu nga tewaliwo bugenda kukwatibwako enonda eyo bagipropozingakoko tetusobola gisobola naye wano mu Uganda tetugisobola maybe for technology wise waliwo ebifo by'otuuka mu Uganda nga mbutuufu n'essimu encyajinge balina gye bagikyajingire olunaku ebeerako leero enkya n'ogikozesa n'ogitwala olunaku olulala nga yakukyajinga ng'essimu y'ogikwatira munaku mu wiiki ogikwatamu emirundi esatu ekyo kyandiba nga kyali kigendere so tekinologi oyo unbalanced development ekyewuunyisa mu bifo ebyo bityo tetulabayo bantu naye bavaayo obululu bungi kale ekyo kimu ekyokubiri okubanga bakwasaganya ebyokulonda okutandikira ku bakulu ddala bebakkiririzaamu emisaala gyabwe ofiisi zaabwe n'ebbanga libanaakolera byonna ate omuntu omu kubagenda okuvuganya yalina okukola ki okubalonda oba okitegeera ekyo nawe kyakubiri kuba tubalabye nga nabo bennyini waba nga balina kye bannyonnyola era bannyonnyolera nnyo mu ideologi ziri nga zibalaba saawa ne ziri mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu oba okitegeera kati bintu bingi electoral reforms zaali badde zeetaagisa nalibadde nkibayinga naye it is just wishing too much for yourself naye ngekyo kivuddeko olina okutegeera ekirala nti ye nga kyagulanyi gwe golowooza nti takiriiko kikyaliko era ye kyaliko tosobola kugamba nti takiriiko kubanga kyagulanyi yennyini yateekawoko apu eyo babale obululu ne bajjako yintaneeti anti omukulu mpuuga akonkuludinga nga agamba nti kyenyamiza okubanga kampu ya kyagulanyi eyekavule tekirowoozaako oba okitegeera edda bannayuganda tuli bakujjukiza alaika abadde tamanyi nti nuupu yateekawoko apu ne bagamba wano mugendo oteeka obululu bwonna ne bajjako yintaneeti so buli muntu alowooza butya akalulu kandibaliddwa kuba kati electoral reforms zoyinza okutebolinga sayina mu paliamenti zakujjako pulezidenti buyinza obulonda electoral commission n'abagikulira n'abagiddukanya bapresiding officer baani twalabako wano omukyalo omu nga ajja okulangirira akalulu naye ng'ajja akutamya n'akalangirira ng'akutamye nga yeekutte mu fesi ayambadde n'enkoofiira omanyi nga wano webayoola nti banne yebayodde bamala n'amala poliisi n'emuddusaaya n'ajjukirirawo nti muntu wavunaanyizibwa alina ekika alina n'abaana n'abeera nga yeekwatakwata tayagala bamulabe kati omuntu yajja okulangirira akalulu akanakwedde nga yeefaananyirizaako engeri eyo oba okitegeera nga kitegeeza n'ekyakola takyagala kiswaza something like that nga kiraga nga wekityo byoyinza okuba nga oyagala okutebolinga kati naye
saa weno mtu ategele ya wufuzi. Awashi manyimuru nyiti mu Afrika. Obuyinza percentage singa. Iyo mkulemezo kubira wano, no kubira kuno kuwangara. Teri wano. Because governance is funds. Funds ezi singa zivamu support. Awashi tegele. Mbandu wana ene wenze kankubulire. Tetuke na kuruwayo nyo. Mbandu wana abali banonyezo buyinza. Obofuge gwanga Uganda. Nakalaba omuntu ogu awunonya mu ngeri entuufu erina okufunibwamu obuyinza ye Bobi Wine. Omulala yakola enkola eyo yali Museveni era n'abufuna. Kuba yagenda mu America n'agenda Libya n'agenda wayo nayo n'abufuna. Omuntu azemu okunonya obuyinza nga ddala amanya obuyinza gye buva. Ng'oggyeko okwebuzaabuza abadde Bobi Wine. So kati abami bafa abateketeke. Simanyi ebintu by'okunoonya obuyinza e Kampala wano ng'obunoonyeza wano Kampala. Busobola kubaamu buzibu mukko mpola mpola. Abaami bafa abateketeeke. Abakimanyi obulungi nti paliyamenti n'abantu bennyini bennyini be twalonda nga sina ba kibiina nga bana ba bibiina byaffe nti batuuka okukola okusalawo nti kino kiri kitya kino kiri kitya out of the favor of the people. Nti batuuka ne bakulirwa ne bakola batya. Aba alina okukimanya nti neoleta electoral reforms nga tugeze opposition yeyina okulonda abakulira electoral commission. Era still those people can be bought out. Oba onfuna. Kola gwe MP asasula obulungi ne benefits zonna. Okyasiimibwa. Okyasiimibwa. Okyagulirirwa n'ebintu ebifanaganako bw'ebityo. N'owulira nti million ana zokka zaali sekeos mu parliament. Naye nga bali mu parliament bafuna asatu buli mwezi. Oba okitegeera. Olwosaasi rafa abafuna 2.5 omwezi. Kakitegeeza ffe tugwa ku mitwalo asatu ate tugwedde bugwa eddalu. Kituufu. Oba okitegeera kati kitegeeza. Ensonga eya electoral reforms fine nnungi. Naye okusinziira ku kazanyo nga w'okamanyi. W'oba gy'otebeeta nga gy'osinga okusoosowaza. Then olemuka akawuddisa mu ngeri emu oba endala. Anyway. Oba ino gimajinga n'ensonga eri enkulu ey'okuzanya international politics. Tukyaliyo ku lunaku. Omukulu Ssegona ayogedde n'agamba Muganda w'empuuga. Baamuvuma nti ayogera Oluzungu. N'agamba ekyo tekyamunyiiza kuba ye amumanya alukola ki? Alwogerera ddala. Babayita ba land friend. Ne bamuvuma mbu ayambale suuti. N'agamba ekyo tekyamunyiiza kuba akimanyidde ddala mu kwambala esuuti yeekansa. N'akoma awo ne tulinda nti abantu baamuvuma mbu yalya ebitaano. Takyogeddeeko directly naye n'akoma bweno mu maaso n'agamba. Muganda wange teyabba era waliwo akayimba. Mpuuga teyabba bamulanga ki oyo? Mpuuga teyabba bamulanga ki? Era ayinza oba teyabba. Ne ngamba. Ogambye otya? Ayinza oba teyabba. Ayinza oba teyabba. Ky'ogambye. Kyoyongerako okomyawo. Ayinza oba. N'akale bamukubidde akayimba. Mpuuga teyabba bamulanga ki oyo? Mpuuga teyabba bamulanga ki? Ne ntuula ne nsirika ne ngamba. Okay. Omuntu gwe bakubira akayimba mbu teyabba. Ffenna ffenna abali mu ggwanga lino nga tebannatukubira akayimba kitegeeza twabba. Oli naŋŋamba temuli bakulembeze. Ko nze paalamenti ya Uganda erimu ababaka bameka? Si biina abagenda mu bitaano? Gavumenti yonna erabika eweza abantu 10. Ng'ani omulala eyabba oyo gwe bakubira akayimba mbu yabba? Oba ng'ani omulala atabba gwe bakubidde akayimba mbu teyabba? Nezikira omusajja omugezi babita Tamale Mirundi. Tamale Mirundi yagamba omugezi soli eyekyanga omugezi kuba Tamale Mirundi aliwo ebintu bibiri waliwo eyekyanga aliwo n'omugezi. Yagamba olabanga ennyumba ng'eriko not for sale kyama bukyamya olamuze kitegeeza ki? Batunda naye bakyakaayana kuba gwe tunula w'oli w'olabira essaawa eno. Ennyumba ye eriko for sale oba not for sale ndi munaye wano w'empangisa oba we nazimba tewaliwo not for sale kitegeeza tebatundawo. Naye buli w'oliraba ekizimbe nga kiriko not for sale omugezi omukuku Tamale Mirundi yagamba kyama bukyamya olamuze batunda naye waliwo akola ki? Abakyakaayana waliwo atanakkiriza naye ekyo ekifo kiba kyakutundibwa. So w'olaba omukulembeze nga bamuyimbira akayimba
Tigundi te yabba. Bamulanga chiono gundi te yabba. Soko tulobu zebulunji. Obulire mbozi jegwera. Te yabba yawewa yalia yewa ozitegera. Muberamu waberawo ekinyuse ekiyimbisi za kayimba. Soko obo yimba gundi te yabba. Sina ulidaka yimbira namboze mbute yabba. Oba yimbira semuju. Oba yimbira segona. Oba yimbira Museveni. Oba yimbira ani. Speaker. Oba yimbira ani akayimba mbute yabba. Tugambe nti boba abba. Akayimba guba mulido. Awali omuka. Akayimba guba muka. Akayimba guba muka. Ewali omuka. Ula butu zinobuza. Lwachi ba yimbi akayimba ku. Gundi te yabba. Jakulira tiyasimibwa bamuwa akasimo ate bamugamba alekulire yagamba te yakafuna akayimba no yonna mukutandika omukulu yavayo na agamba ngali ku mikutu ejja Buganda tarfuna ngako wadde 10 era sengazi najja kuba musanyu tuli myeze 3 kati wavayo ne bagamba mojo kila sente we basimira ba former speaker former Vice President reform abani awe baba we motoka story yondoza mujijukira bunaba kulu bano we basimibwa olwachi olwo kuleta ekiteeso muti kisima bali be bakolera Uganda nezi jukira indi abakulu we balasima abavaako ne baba wa emotoka nensimbi ndowoza Chokango omuntu waba yali vice bamwe ya vice we yafuka supika ne kati omuntu omuna asimibwa emirundi ngeena bannansi bonna bali banyivu nkakasa nawe wali munyivu eyo lwaki kuogwa omulundi twateesa kubali abaawummula nga tugamba mubasimira ki nga atetaye muje bakolerangamu bafunanga akasimo waliwo benefits omuntu zafuna mu position mwali nti if you were speaker If you are speaker, if you are vice president of your chi, you have some benefits. Zofu na angagu omuntu. Era n'omukulu segona chogede konti buli muntu afuna ekifo ekyanja ulo. Afuna yo akasimbi. Akenja ulo. Era naye kamuluma. Mu position yeyo. Ate lwaki omuntu oyo avako after all those benefits singa azifunye. Ate wavaayo abakungu. Abaleta ekitiso nti tudde mu tubasimbi. Before. Omukozi yenno wa government waawumula nga retirelinze bamuwa akasimu. Kyabagamba abakulu bano baawumula tebasimiddwa. Okitegeera oba kye ngamba nti omuntu yava mu office na retirelinga n'awummula. At the time government n'etamusiima. Lwaki baateesaayo ekiteeso eky'okuddamu basiima omulundi omulala. Oba okitegeera? Kitegeera. So ate kati bano baasiimibwa wano ab'ebitaano. Kubaka komishona nabo bazaba ebitano ne baogera nti basiimibwa. Tusuubire nti ekisanja kino bwe kiggwaako tebagenda kuddamu kusiimibwa. Kubanga ekyewuunyisa basiimibwa bakabeera mu Paalamenti emyezi mukaaga. Mukowera ani aba yabasiima. Kati basiimibwa mbuki nti babakubye mutooki nti balikola bulungi nnyo. Ani yabasiima? Besiima. Era ani yabasiima? Abalonzi babwe babasiima. Oba besiima. Trace. Abantu bano basiimibwa oba besiima. Kale kisookera ddala ekyokubanga essente ezo baazifuna oba ki. N'okutuuka nga tutuusa funa oluyimba lwa mpuuga teyabba. Mpuuga teyabba. Nga we kugambye nti tewali wali mukka. Watali muliro. Era w'olaba ensowera yeesibye wabaawo ekiwunya. Ffe twalinga tukyasoma nga gino emisango gyaffe gino egya kapolingi. Wawa suspecting anti banaye cheyune ayagalana ne Rita baba kunganya buli omuno wende mugenda muki mu staff room nenga okutegeera anti kituufu basi kuba olugoba buza agenda kwegana naye otegeera nti si kituufu balina otekawo meja eretera omuntu nti waba kirimu kimukwatako nnyo ali nga bagamba bagenda okala kata abawala embooko naye gwe omulenzi wobanga omuwala omulumirirwa nnyo oli wadde mba omugwira n'amukubako mbooko kati testi eyembooko nga bagenda kuba girlfriend w'embooko
Omulabi walinga atawa nengo inakogera bwogeze ndiba naye muzikube munza. Kirokera gen chikwatako. Ya provinga nga ndi dalambotofu. Omukono gwa manyi. Omukwano gunyuma. Nange natukawo ko. No siri wala. Noga mandi bankube mboko za jeni. Natukawo ne Shakira. Ne bankube mboko za Shakira. Ndo laba Simon ya soseo. Ne Jamila. Bakuba Jamila Simon tenya nangane Simon no. Ayinza obutasimi bwa ayinza obutatuka mu rubu lwa besimi. Baga tuka ku Shakira na gama mastermind zikube munze. Awo ne baprovi ngira dala. Awo ne gonsinga. Ne bagamba da mutupo no yakomba ko basupu abanasi mu katali. Awo stegera. So wotu kira kufuna oluyimba le batayimide buli omugabo kyogedde. Ekintu ekyo kibaawo. Ekyokubiri ekintu kino kizimbiddwa mu stages. Ngawo kyogeddekera somehow. Okusooka ne bakuyita mu meeting n'okkiriza n'osabye oba okwetonda ennaku ne zikuweebwa n'oteetonda n'otambuza propaganda wa sikola ki saazifunako muleete obujulizi oba nazifuna obutambi bwonna gye buli nga asaba obujulizi oba yazikola ki oba yazifuna. Ekyo literally kitegeeza sina directly kitegeeza saazifuna. Oba okitegeera wotukira osaba obujulizi obujulizi oba nazifuna oba tewazifuna oba okitegeera. Naye tugeze otuuka wano saawa eno nga kiraga nti yazifuna naye teyazifuna mutima mumimu ngayemukolaki ngayemukirowooza era nga kati kisigibwa ebizigo nti okuzifuna kwe tekwali kulungi naye tegwali musango gwe era kati twagala paliamenti yonna ekoleki ebonebolezebwe kuba paliamenti yakuŋŋaana ne biro omukulu miliyoni mmeka Million 5. Oli bisatu. Oba okitegeera. Ate nga abakulembeze be tuba tutwala nga abensa. Be bakiyingiddemu batusene ku level e sacrificing abalonzi over a beloved one. Ogu just alike enziro eyeetaaga okukola ki okunaaza. Si abana bali ba commission abalala bali basatu. Bali already bo ba. Bo ene bo twabamanyira bo bali. Kubeera esawa eno gavumenti erina beekwata naye leero abeekwata sayidi emu gavumenti yeekwata beeri gye bali blue band ku mugati bamusiigisangala bamulya era kivuddeyo bulungi nnyo ndi mu president Museveni bwe yanyiize n'asalawo atandika okukwata abalya sente za gavumenti tannakwatayo opposition akwata babe bennyini mu nnyumba ye ekiraga nti ekyo kyekibiina kimanyikiddwa mu kulya. Naye abantu kye beerabira nti mu biseera nga bino kati nga olaba eky'omukolo kuba kati dizaayo okudda mu bantu ogirabye nti kyekintu ekisinga obukulu abantu tebabaddeewo okwekaza kubadde kungi okutandika ejjo okudda ne kadi nkakasa zezimu ku nsonga lwaki ne bwani katakoze eki tayogedde oba okitegeera n'okola speech n'okoza tactics z'abali abantu baffe bali abasigisa blue band engalo ez'okuba nti yogera for almost an hour naye nga tolina point gy'okoze ki gy'oyogera okitegeera you didn't assert tolina ky'opromise nze tolina ky'ogambye nti ky'ogenda kuzzaako okitegeera n'okwebaza kwennyini wogenda n'owuliriza speech ya mama empuuga yonna tena weyebaliza katonda tewali statement gwe nemba neetadde migere bya katonda siwuliddeko wagamba nti kino kyebaliza katonda nebaza katonda okunsomosa kino sikitegedde oba okitegeera ekintu ekyo nti in the end omuntu eyalonda mpuuga namuwa akalulu ate okuba ye muntu omu asazeewo nti omwami oyo sijja kugenda kukola ki kubeerawo naye mu mbeera weeti omuntu oyo ye muntu gwe twayogeddeko mu kusooka nti miliyoni 5 basaba n'otutuula mu kika okimanyi nti kati ffe tuli wano mu Kampala abantu baliyo Dubai baliwa naye bantu bangi ng'ebyaluba bibiri Masaka ngeraye muntu kokutuuka nti bannaaye twetaaga osondera ekintu weekiti mu kika muddayo Masaka ne mutula yennyini mpoga gyakiikirira okitegeera nemutula nemunoonya sente nemuyita maama fiina nemuyita minisita nemiliyoni 10 miliyoni 10 kuzza mulambo awaliwo ekika ekyatulako nebagamba naye transport abalese singa amaweereza muweerezi osanga zaalikoze eki njukira gye twagenda oli esaidi zeeyongee kayunga oba okitegeera nti kati mu matu ga mpuuga ne banne miliyoni 5 kintu kitono nnyo naye eno mu bantu omuntu akeera ku makya n'agenda mu ddwaliro ne bamukolako check-up kale tugeze ekyo kisobose naye neyeetaaga eddagala ne bamuwa risiki afulume eddwaliro agende ku famasi ng'eddagala lya 800 ne rimulema okugula naddayo n'afa oba okitegeera omuntu akeera ku makya n'atuuka n'asimba layini mu ddwaliro ne wabaawo nti
aina kasenti ya soko labo musawo na rawo labo musawo eyo chuka ne chimulemesa okwekola assessment yobulam something like that obo chegere omuntu akera kumacha nabera no mwana nga mugezi omwana nga mugezi nga afuna first grade bichi notu kokola senior katugeze P7 ne bamusaba just mitwalo nge 5 ku 10 mbokola registration ya kubanga I know for a possibility yo kufuna government sponsorship sema ina kumayola che ebintu wili we bicho okimaya abana banje bafuna first grade ninga oba bita job form obo chegere kati bintu bingi nga gwe million ebitano zo tutenge ekitono nga percentage yayo ya decimals yalemesa omuntu obulamu obo chegere nenga omuntu oyo gwa saba akalulu yakusama obwesige mu ngeri eyo obo chegere so kati mu ngeri eyo twogedde ku nekuli tutuuke ku mukoro gwennyini abebitiibwa abaani bonna boogedde nga bakudaalira nti singa kati kino kiri bwe kiti singa kino kiri bwe kiti tudde wano wennyini we tugambira nti kati abantu ku mukolo okusinziira amatooka agawaatiddwa n'enkoko n'ente ezaagudde bw'otuuka ng'ekisaawe kiremeddwa okujjula kubanga waliwo obutambi obubadde butambula nga bulaga tenti tezijjudde mabega ne tugamba nedda ate mabega olabyeyo otya babutambuza njagadde nnyo omukyala wazze okuyimba Mary Butter because abayimbi Mary Butter ayimbye n'alien skin Mary Butter atambudde nga bamutambulizaako kamera nga ayimba puga ate okuba kyaye Mary Butter lwaki amulabisizza owedde akakodyo ke bakoze Mary Butter akute microphone nagende watali bantu nabongabonga ku bbanga nabongabonga ku bbanga nabongabonga ku mpewaawo nga wakubalaga nagenda ku layini y'emmere n'agimalayo nga nabo tebaawezi n'abazze okulya ne bano ne batawera ne wawula zose nengamba kati abayimbi bazze kuyimbira nikatulabe omanyi omuyimbi wabazze okuyimba wabeerawo ensasaga excitement naye ng'abantu saba ndaba sibakyamufu bulungi Mary Butter n'atuyamba obwedda kamera obwedda etulaga nti nno eraga ku muntu omu nga shoti eno gy'oli okunkuba mu kutambula kwa Mary Butter oyisaamu eggaali ne tulaba obunene bw'ekisaawe ne tulaba n'abantu mu tenti ne tulaba ne layini z'emmere ne tugamba Mary Butter ngalina mu redi Mary Butter ono guli mukolo gubadde gwa nupu gubadde mu gwa nupu obadde ogamba Mary Butter akoze atya Mary Butter akute microphone ng'obwedda cameras eza TV ze tubadde tulabirako probably zina zitayagala kulaga kino nakiri obadde bita balansinga bingi ne Mary Butter akute microphone n'atambula buli wamu kati afulumyako ne ku kisaawe n'atuuke watali bantu n'asooka abonga ku mpewo n'azamba mu netekaawo simanyi baba n'amasaka abamu tebalabika bali invisible ngaye abadde abalaba sikitegedde newe anyway naye abadde mu shades za black ne Mary Butter abadde talaba bantu abantu babaddewo just lwakuba mubadde temubalaba Mary Butter ero ekyakoze kya munnamawulire omulimu gwakoze asaseggulire so Mary Butter najja ne tufuna aerial shot ne tulaba abantu then alien skin najja okuyimba ne tulabira ddala ekisaawe ne tugamba okay omukolo gwegwo omukolo nga wogulabye n'abantu abo mu lulimi olwaffe tusobola okugamba kiganye mu lulimi olw'ekyaki kaŋŋambe ne weyandibadde crusade nga yabalokole era ebeeganye webaweni si bwe kiri bwe kiri kano kabonero kalaga ki mukulu mpuuga ne banne kano kabonero kaongera mulaga nti ku muntu wa bulijjo omuntu wa bulijjo ye kimugezaako kaka tali willing kibayinga kimutunda takitegeera as a matter of fact n'owesege yabukolaki yabukojjako bano abantu bano balina okitegeera waliwo bwe batuuka nga batuuka mu maofiisi balina embeera gye bamanyiira ne beerabira nti omugagga yeetaaga omwavu ng'era omwavu yeetaaga omugagga kubeera yadde omugagga gwe tuyinza okugamba buli omu gwakabira mu ggwanga lino nti banaye M7 gwe bamenye ennyumba banaye muzeeyanyambe gwe babidde ettaka muzeeyanyambe gwe bakoze ki buli omu akabira muzeeyi
abavu ne bekunganya nabagafe Uganda tujikoyi ne bakwatamu ebyabwe byanguwa ne bayingira Kenya amavu abavu bona ne balamaga ne bava mu Uganda bayingira Kenya tebasola nabakiriza kubangira bulijjo nabagenda babakomya olwa mpakate mukirizi bagenda kale ne bakoma ku nsalo ne bekunganyiza ne bagame situ jivude mu katuli ku nsalo bituli ku nsalo ate munaye muzeya inzo bega eriro okuna naga ane banakubange mujie abo mulubiji mujie muyingira rubiji ata china bafuga mujie mubere wadu nafuga ninga munde seyo owe kitegere kitwe ata ina bafuga bano bantu abangi tugwe no bano bwo bo numbers zabo ne babasonze 10 ndugwe musoro gubakuwadde in the end babera bakurezingira ekintu ekyamanyi so mukowe elyo bana abantu bebasinga atabagaga kukula akulanya ensi yawo kuba abagaga nebo bagatta n'ogatta abavu nabona revenue buli omu musoro gwasasula zivamu era abavu bebasinga namba zibitinga owo funa ekintu ekyo ntikati bana abantu bazinga politics wawe ne batuka ku level nti these people don't matter ereoze zandi omunaku talina mugaso oba kitegeere naye ati omunaku omwavu yetaga nnyo omunaku kubanga ne sente kanga boli na industry the market you need the poor you don't sell to the rich bane ku market labor ne labor you need the poor like fetu omunaku wa mugaso nnyo mugwanga lino tuulira tuulira ano ebyogerwa nti Canada bana si wewe wali ebintu mujeba takola olwensonga obabo baba fuga bulungi baina levo yankula kuna jebatuka jebatukako nomunansi taso akera kumacha koza doyi aha kubantu alabi wano omuchala station mayanja wa amanyi nyo wano mugwanga chemanyire we yali wano yali na usigalo na usiboyi ne gardena naye ali Canada yagambia yoza toyizayo kati Canada we bayita agaba nako abagaga wano we banako be Canada I'm not sure what this station is. Nayo kubanga olambu ebuliwewe it is all political politically said somehow oba kitegeera nti kati gwe buliwewe balame ensonga ezo maka kumaka saya nowaliwo ensonga zerubiji oba kitegeera ensonga zerubiji zirimu fault ya Buganda Land Board okitegeera naye ensonga semasonga okuva mu Buganda byonna byonna Buganda byeriko okureceivinga sente mu government nti zino za mwanyi terimba biki abataka kizoloke ne waliwo kiri agent abaganda abaana ba Buganda n'abatali Baganda bali ku byapa bya Buganda ebiri fake from Buganda Land Board tebalina bwogerero babasenda bakubyewo obuweema obuto butente basula omu endwadde ne risks z'okusula abantu by the way kyoyogedde nti bali ku byapa nga biri fake abantu bagenda mpola mpola bagenda bajja obwesige mu traditional institutions zaabwe because kati omuntu w'omulubije yabadde nga yagamba nze ndi Muganda oba kale nina yakyapa mu ngalo esaawa eno waatunulanga bwe yateeka ennyumba ye gavumenti emugyewo n'omugamba amugoberere nema ngate wamugamba gwe Randi Road ebintu ebyo saba oyo olidamu ddi omugamba nti wesige Buganda ebintu ebyo saabasajja waabereddewo nga mulamu bulungi ibade tebiri abadenga raising doubles nebikolerwako trust me masaka eyo masaka je tuogerako ulwaliro bali banemize cities nga terimu kabaka nabuza netaga yoko omuntu eyasoma omutegevu ajanyi nyonyolemu site kyetegeza kuba neunya masaka mbadde nkuze manyi kibuga naye kyetaga omuntu encha yafukirawo esaawa eno ku bantu berubiji kabaka abakubanga waali n'ayogera bwogezi nti naye abantu abali ku ttaka lya Buganda biki senga kati abantu bazeewo dda naye abaliwo bagamba wobuuza kabaka aliwa nga bakugamba omuwe mudde kabaka wafa abantu babuuza kabaka lwa nsonga nti ensonga ezabakwatangako yazoogerangako nga talina gwakudaalidde wano twalabako eyagamba nti abatamiivu bali eyo bamusaba kabaka kabaka tavumangako bantu be kuba batamiivu okitegeere so abantu attachment gye balina kabaka lwaki ne bamubuuza ne kaakati ne mumbeera ne bagamba oba mulwadde
obati muturage. He has served the solution. An immediate one. Yamanya ensonga z'abantu be era namanya amanyi gaabwe era teriyo statement kabaka gye yali akoze nga teri reflecting ku muntu munaku wabula ata abakungu kati abaliwo balinga bagamba obo omuganda ng'oli munaku tolina mugaso kale kisookera ddala mu buwangwa waliwe tulina otwala obulungi mu buwangwa embeera y'obulamu bwa kabaka tebera disclosed just like that. True. Ekyo kiri mu buwangwa era ne kabaka talwala waliwo terminology gye bakozesa naye engeri gye tubeera ennyo mu society z'enzungu ebigambo bino tubirabira waliwo kye bakozesa oba okitegeera so ekyo kiri ng'ekigezako okulaga nti oba oliawo si kya bugunjufu okubuuzabuuza kabaka oba ki abantu tebabuuza kabaka kati zijakubanga wana bagamba nti kabaka mulwadde ng'omuntu bajja kuwakana abantu ekibabuuzisa kabaka balabanga ensonga kabaka ze yabakoleranga abantu be yakwasa okuzikola babakudaalira kati ekigambo balowooza nti kabaka ayinza okuba yawambibwa y'ensonga tebabuuza nti nobo tebakkiriza nti kabaka waliwo era bagamba alabiseeko eri obuganda kibasanyusa ekigambo kye bayita kamala byonna okimanyi kamala byonna si yabakatikkiro ekitiibwa ekyo omanyi obuvunanyizibwa bwakyo bonna bagamba ye kabaka ewobwe aha kati abantu abaganda nabakkiririza mu buwangwa oba mu buganda tebalinayo yalina omulundi n'ogumu we basuubira omuntu atwala ekitiibwa ng'ekyakamala byonna okubeera ne ideology tuwadde ensonga ezituma abantu abaganda n'abo abali mu premises za buganda mu ngeri etali close in any way ku ngeri ye kabaka gye yakwatangamu eki ensonga eyo kitegeeza tewali baddewo worry y'ensonga lwaki ne kabaka obulamu bwe tebulina bira disclosed obaolyabo bayinza n'okugamba tetulina nakubuuza why kamala byonna yaba waali he can do it all oba okitegeera webatandika okubuuliza it means you have failed at something aha webatandika okubuuliza kitegeeza kamala byonna ata azze n'asavinga psyche ng'eri not in any way close kukutegeera ensonga semasonga zennyini eziri ku muntu ku bantu ba Buganda okugeza an example ngiyo njikuwawo kyekabuli wetwogera most recently wano mu misinde gya kabaka egisembyeyo kabaka alina we yayogerere ensonga za mpuga zaali zaakajja nga zengedde naye kabaka we yayogera tiyapindinga ku mpuuga tiyapindinga ku kyagulanyi naye bano baana ba Buganda ate abali influential aba driving ensonga semasonga y'empunga zayogerako naye nga tezirijja mu ngeri ya precision oba okitegeera naye kabaka yatambinga ekigambo corruption okitegeera nagamba enguzi mbi n'agivumirira teyavumirira ani yali anguzi oba ki naye yajjukiza ntu nti enguzi eki mbi kamala byonna we yajja yesiba ku bino ebintu wammanga ekisooka enjawukana mu bibiina n'enkwata y'ensonga lwaki temukwata nsonga mu ngeri ya kintu kikulu okitegeera abakulembeze abateeketeeke kavanishaako kitula ku bantu abatayagala kuleeta point kitula ku bantu nti ate nerisaidi eri gye nagambyeko gye basigisa omugaati bulubandi n'engalo nga nabo zizo ango mwe bajjira oba onfuna bulungi nti kati abantu bano bali ku ground abalaba nti tusendebwa tulina ebyapa ebya sina nnyo obujulizi oba byakyapa mu ngalo ebyo kamala byonna be yaintroducinga naye bali ku ttaka lya buganda bali ku ttaka lya buganda naye ng'ebigenda maaso biriwo ebityo tebalina solution waliwo n'omugagga eyazze kati yalinga yesu kristo waabwe era n'abagamba mu nsi nze yabawadde ettaka nawulidde ye haji oba ani yabawadde ettaka eyo yiko oba ttaano kati ezo ensonga ezeetera abantu okukeera ku makya okubuuza kabaka n'okukweshoninga abantu abaasosietingira mu kakundi ako aka buganda politics wa buganda biki sitoole ezo era nga weerayo ebikuŋŋaaniza bina bina mu kisaawe masaka saawe naye nga ekisinga mu byonna nti abantu balinga bagenda barealizinga nti waliwo abantu abatalina abantu nti be ensonga etukwatako balwawo giraba anyway mukumaliriza ebyampuuga biwedde 21 ewedde baasuubiza ekigenda obeera kavule tetukirabye bwetukompeyalingamu okusaba kwa mpuuga
okutegekeddwe nake mpitirivu okwali badde okwetonda okwetonda kale oba kyonna kyonna kyoyinza okiyita n'okukyala kwa Bobi Wine e Masaka kuliwo okwasika owalinze omupiira gugwa gutya tumaleesiyo mukulu anze ndaba wano waliwo omuntu awedde kuba chansi guno mukolo ye yali badde chansi ye ey'okwetonda esembayo waliwo n'omukungu omu walikuba semutegedde mannya mu bubaka bwe aba Adamu wafumu ndabyeko kugulira naye ngeejo bali tupapa silisomye kulikolaki kulika munda mu kinyusi naye bamusabikidde obubaka nga bumulaga nti ku fumu eyo lyolaba lirina besi nti olina omuntu olina okuba ne foundation ne bali describing ebintu bingi naye waliwo watuse ku fumu ne bamunyonnyola omukulu Mpuuga nti n'okwetonda okugamba nti bannaaye mu nsonyo nakyo kyabuki kyabuntu kyabuntu guno omukolo ogwe nakoze omwezi nga 21 juni nze ndaba yebadde last chance ya Mpuuga okukola ki okwetonda olw'ensonga abantu abalabira ddala mu ngeri ebintu ebiruma omuntu wa wansi mu ngeri y'ekifulaningi beeyongedde mukola ki kumwegattako oba okitegeera tule ndabye ku mwami eyatula ku TV n'agamba Kyagulanyi yasombye abantu e Masaka yabasombye minibasi n'agamba n'ogamba in fact buli mu MP wa Nuup Kyagulanyi yamuwa taski ey'okuleeta minibasi bbiri nti buli MP wa Nuup ku Kyagulanyi okutuuka e Masaka yalina taski y'okuleeta kosita bbiri oba okitegeera naye ng'ekyo kisoboka kitya bannaaye tekisoboka nga tekisobokera goda naye saawe n'abantu abatandisa okusembera ku mikolo babaako in fact babeera nawala babeera ku mwanjo oba okitegeera nti kati gwogera tandika otya okugatagata okuba nti supu w'abantu mu katale n'abantu abalaba ensonga mu ngeri ya kifuula nenge basembera like nze nabangaye nebadde last chance yokwetonda nze kyendabyemu Mpuuga oba n'akakiiko ke kalabika kaali kategese 21 nga lwe lunaku lwe bagenda okwekutula ku Nuup official ekitasobose olw'ensonga okuva olunaku lwa jjo bafunye ekyekango era babadde mu kiyongobero firawutu wotegerera lwaki bakikoze we batyo tulabyeko omuyimbi Alien Skin ng'ayimba obuwiiki bw'obanga oli wa Nuup nga olabye ekintu ekyo ekize nga kibeera nti kya Nuup nga bwe bagamba ba Nuup bakimanyi bulungi nti Alien Skin si muyimbi wa Nuup okitegeera ayina omulimu gw'okunafuya Nuup ayina n'omulimu ogw'okunafuya oba Nuup ngeryemu oba endala Alien Skin ayina n'omusango ogw'okwambala ebintu by'amagye naye mufo ky'okukuba ti babawoninga muwoningi ate bamuwoningira mu zi office nti Alien Skin okumuleeta ku mbaga yo ey'okwebaza ng'ate ogamba oli wa Nuup kiba kitegeeza nti kandeete kale ne gw'omuntu ayagala mbalumize eddala okitegeera olaba omuminisita Kasolo olaba komisyona abazze omukolo gwonna gwonna ade bagambye gubadde gwa Nuup e Masaka gwongedde kulaga nti si gwa Nuup era twagala beekutulako naye just tutidde buti ku kyatulo lwa nambaze ezitutiisizza nze bwe ndi owenkirabye olunaku olw'enkya nja kubeera ne Faruku Ali mu between the lines namulabyeko musajja wange akyali mulwadde naye yangambye ajja kuba nga asobola so olunaku olw'enkya tujja kukola shatubuulire ebyabadde e Masaka obadde kuda final channel between the lines yankya eno bagiyita ani ye twalina okukola kyo ne tulesi naye obudde simanyi anyway final channel being the no we out.